Ettendekero lya Busoga Yunivasite etikkidde abayizi abasoba mu 10 mu mukolo gw'omulundi ogw'12 ogukoleddwa mu myoko bakyansa b'ettendekero lino Bishop Dr. Michael Kyomya. I confer upon all those persons whose names have been read the degree of Bachelor of Education from Busoga University. Congratulations. Abayizi abatikkiddwa kuliko abalenzi 8, 5, 7 n'abawala 5, 8 ng'abasinga batikkiddwa mu ssomo lya busomesa. Abatikkiddwa nga waliwo n'abazadde be balaze essanyu olw'okula lye batuuseeko. Minisita avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu John Krisisto Muyingo y'abadde omugenyi omukulu akubiriza abatikkiddwa bulijjo okubeera nga abegendereza mu bye bakola. It's not so much about the course you have studied but what you can do with the knowledge and the skills that you have acquired. Bokede TV egereko namu kubatikidwa ni balage essanyu lyabwe. Abazanyisa okusoma tebamanyi future. Betaaga okuwabulwamu ate empabula gye mbawabulwamu eri nti baddeyo basome. Gena n'osoma ne kubonyaabonya naye ate emirimu ne gikola ki? Kale tusaba gavumenti etugondezeemu. Okusoma tukozesa ssente mbitirivu. Aye bw'omaliriza okusoma n'otyamu okutyamaawo tebakiboneka nti wabula ki? Kwayonoona bwonoona essente. Government provide a soft loan with a low interest rate so that they can be affordable to have everybody. Rubega Ivan, yakusaki degree no kulabukede TV.